Alright, nga bulijjo mubadde kubanga ate mwekumidde ku Projan Media okubanga ate kutuusako amawulire agakagwawo, amawulire agakwatagana ku baserebu b'omu ggwanga Uganda sinakindi n'obweru bw'eggwanga wonna wonna ettalagira nga tubaweereza bulungi nnyo. Nate era nsooka tumira ku mikwano gyange abali e Qatar, e Saudi, Jordan, Dubai, mukola omulimu gw'amaanyi nnyo, bakaddama bange, badriver bange, mmwe abakyasinze okubanga mwagalibwa wano ku Projan Media. Essaawa zino wenjogerera omwami amanyiddwa nga Eddy Musuuza, akayimba ke akamanyiddwa nga Mbirombiro kazanyiddwako mu firimu emu emanyiddwa nga The World Adventure. Movie eno abasajja bagikoze babayita aba Netflix, movie bagikoze bulungi nnyo era akayimba ke kamu ku buyimba obatandise movie kiba kitegeeza Eddy Kenzo agenze viral worldwide, ensi etandise okubanga emutegera. Netflix munnange gwe atagimanyi, kampuni y'amaanyi nnyo mu United States of America ne Hollywood mu kukola movies. Yakolera movies nnyingi nnyo omuli Money Heist, ekoze movie nyinyi ne zesitayinza kubanga mmenya ate ez'amaanyi. Kampuni erina ssente, kampuni erina abagoberezi, buli kimu kye yeetaagisa, kampuni erina gadgets. Eddy Musuuza kiba kitegeeza nga bwe nkugambye agenza worldwide ku kino eno kye yatuuseeko okubanga akayimba ke akambirombiro kapuleyinzeko mu movie eno. Eddy ensi etandise okubanga ate emutegeera munnange gwe aba takimanyi. Anyway, Abannayuganda bonna bambi bajja kuliza wamu nga bamuyozaayoza Eddy Musuuza. Ye muddugavu yekka yekka wano eno mu Africa asoose okubanga akayimba ke kakubibwako mu movie ezimu ku z'amaanyi ezigenze viral, movie empya ezakafuluma mu Netflix company. Anyway, mbadde nkusaba don't forget to subscribe on our YouTube channel. Amawulire mangi gakyajja ate neera saagala weerabye nti you can comment in our comment box but don't forget to share. It's Projan Media okubanga ate ekutuusaako amawulire mangi gakyajja nga bwe nkugambye naye teera don't forget to subscribe on our channel.